abatuuze mu kitundu kye Bukedi batandise okufuna obuvumu nate okuddamu okwaba emisango gyabwe ku poliisi posita ez'enjawulo ezibadde zimaze akaseera nga ziddukanyizibwa ba crime preventers. Kino kiddiridde okukyusa abasirikale abamu so nga abalala basindikiddwa ku ttendekero e Kabalye. Wano tetulina balukwe, wano tetulina basikale poliisi kati security si nungi, tulina babbi. Abantu era babadde batandise n'okutya okuwaba emisango gyabwe ku poliisi. Bwe twatuukidde ku poliisi station y'e Buteba, emmeeza y'ofiisa awatuukirwa yabadde nkalu era ng'enkofiira ye yatwaniriza. Poliisi station omuli eya Buyanga ne Busitema University ze zaasinze okukosebwa olw'enteekateeka eno. Kati nga ffe wano ku booda e Busia tetulina kisenge, omubbi ayinza kuva eri Kenya n'ayingira. Wabula omwogezi wa poliisi mu ggwanga Asan Kasingye agamba nti buvunaanyizibwa bwabakulira poliisi mu bitundu bino okulaba nga twaba bituli mpereza ya kitongole. Kyakwewuunyisa kubanga ffe engeri gye tukolamu emirimu gyaffe, nze bwebanga siriiwo nina abanzirako bensobola okulekera emirimu gyange. Kale eno sirowooza nti osi n'abaakola nabo bonna basobola kugenda ku training era ne balekawo police post nga bakoze batya nga bagigadde. Tekisoboka. Bwe kibanga kyakolebwa osi tuteko mubuuza kyajja kitya, yo training kyeyo. Abatuuze mu kitundu kino nabo baliko bye boogedde ku nsonga eno. Tuba crime preventer tuvaa mu bantu batuyita mamaazo bamanye nti tetumanyi kuwandika bulungi, tetwasomera mulimu bulungi gwa poliisi. Kati bamanyi bamateeka beeyongedde baza nababa bintu by'abantu biki. Wabaddewo okweraliikirivu nti abamenyi b'amateeka bandyeyambisa akaseera nga abasirikale bano tebaliiwo okukola ebikolobero. RDC w'e Busia Hassan Kato ategeezezza ng'embeera bw'ezze mu nteeko. Nabo abadde beenyigira mu bumenyi bw'amateeka nga okusupportinga human trafficking n'okulya enguzi, nabo babadde mwe bali ne nga abasinga obungi zaabadde n'omu transfer.